kanisa ya Liberty Worship Center Church Elugala. Okusabira abadde omusumba Thomas Kula ngati abadde bawa Pastor Namteri eyafudde olunaku olweggulo. Okusinziira ku Pastor Gerald Lutwama abadde asumba n'omugenzi ku kanisa eno ategeezezza Bukedde TV nti omugenzi aludde ng'atawanyizibwa obulwadde bwa sukaali ne pressure era olunaku lw'okuna embeera yatabuka bwe batone bamuddusaamu mu ddwaliro ne mukyala we Namteri e Lubaga gye yafiridde olunaku olweggulo. Pastor Kula yasembayo okulabikako mu kanisa eno olunaku olwa Sande era nga yakulemberamu okusaba kw'omutimbagano era nga ono yavaayo n'atambuza bulungi naddala n'atambuza bulungi era oluvannyuma n'adda waka mu maka ge e Lubowa gy'abadde abeera ne mukyala we. Ako nnyo ekyamukadde waffe taata we chaachi Pastor Tom Kula mutawana nnyo tye tuwadde naye kubanga ku Sande yabuulira programu eno esooka mu service esooka eyesaawa bbiri okutuuka ku nnya services n'ez'omutimbagano tubadde online service badde zezikyagenda maaso naye n'abuulira bulungi nnyo service yali nnungi nnyo era abantu ne baweebwa omukisa naye bw'amala okubuulira ofcourse nga yali ayinamu akasujja katono naye nga pressure ye ya bulijjo abadde baagala pressure nagenda bamukeberako wano nga pressure kalinnye pressure dokita naamu ne bamuwa ku ddagala n'okumujjanjaba then bamugamba omulimuko yenawumula era okuva ku olwo nabanga awummudde kubanga tusaanire asukoma okujja no kukyaki naye ng'abaddeyo nga mulungi dde musajja mulamu nnyo nga ye musajja atamala galwala just nga fresh alabika yava nayo dda naye nga temutawaanya nnyo kiri awo ng'ebiseera ebisinga agamba mubeere balamu mwefukuume mubeere balamu tokkiriza kubeera mulwadde tokkiriza kulwala myoyo gya sitaani kukubuzaabuza ndadde bafe abadde mulungi ife abamu abadde atuleze ekimanyi kyamututte ndadde bafe abadde atugumya emitima ne bwogendayo gyali ng'okaaba abadde akuza baza omukama kubanga kiyinza okuba yakikoze lwakwagala kwe tenga ekkanisa wamu n'ensi yonna yetali Uganda tunyoleddwa nnyo era kitukutteko nnyo naye nteekateeka za Katonda mukama bwati wasazeewo yansabira ne ntuuka ku nsa ery'okubeera nga nteredde obulamu bwange nga buteredde ne mpulira nga ndi bulungi tujja kuba tukwongera ebisinga waawo mawulire aganaddako kitalo nnyo ate batwengereyo n'amalala ge tulina ssentebe w'ekyalayisi olukiiko okutabaganya abataka n'abavubuka be balumiriza okusibula bakazi baabwe bino byonna biri ku kyalo Sozi Empata mu disitulikiti ey'Emukono. Abakulembeze ku kyalo Sozi mu ggombolola Empata mu disitulikiti y'Emukono bayise olukiiko okutabaganya abavubuka abasusse okwenda kubaka abasajja n'abalala ku bakazi baabwe bulina ab'empeta nga bagamba nti babaabwe tebalina ssente. Omuntu okukwata ejjambiya oteme munno kubanga yayagadde omwami wo kikabeere mukyala wo kikola makulu ki? Olukiiko lwetabiddwamu ne mukomusibe yasangibwa nga SMPM ne Ssemaka Ronald Mukyana nga abalobya nakaye aliira ku nsiko ssaako ne Bassemaka abaze babibwako abakaze. Zina yali mubwanizi naye ssebeza zikumanyi naswala nnyo azitike naswala era kunaabo ndi muswavu. Waswala ku lwaki? Naswala olw'omwana abaana bange awo babiri banswaza omu okutema n'omu okwenda. Abamu ku basajja be bazi batwala ku bakyala be banyinyudde engeri avubuka gye bazi babatuyolamu ne babatwala ku bakyala baabwe nga tebakumuku tebaluma n'ekiro bakuba we balangira nga webatamalaako. Kyali kizizi nawasa omuwasi wange 84 amuwasa ne mukula wambeta nembaga n'ekikola kati omukazi musaddemu abaana 7 kati munaabe amunzikyako amulina ate ali ku sozi kwenyini natuuka ne kukombolola neŋŋenda paka kutwaliro omusajja ate yanjoka ate n'ankuba. Ekintu kino kiraweomusajja musomese mulamba naye abavubuka basusizza okwonoona ekyalo kino
Aba vokano mwagiri yoro nyomele zibata gezanto kutema gana kuenzo butake ni takucha ulogo enzi kuba omkazi tasubula kwa kala msa janga mwavo ilano nye vuka balina sente mwani wabantu babu omkazi anonye chikunya wala kulia atebu ubanga kwenye chikunya wali msa jiru wachita kwa gani aba mwaku bachala wafu mbobuzi bo babatade kubabawe okwende guza rashi kubanga zina mwaku wata na wakazi ngaba meka ngaba bili ya kwantu kubatu kubila ngati tunna aki fena sisi munainga aki zina mwaku wata na wachi nibatu waba angile nini ya nakule kao na agenda kati hata kugamba kumfunga ngati nachi atapo yoke na kona akambu wala kiozi inafe kitu yeti luku niga mtu kati kale noyo mchala alabika ya niga sente wecha lososi chuanu kalorensa tegeza ndio wenzi witide kuchalo chinga mmyoka we yakala muka defense jitu cha gama ti charity mpala nam chakati nsonge iyo nebanga yatambula nnyonnyo ne mfugo jumba umba kale mkama na nyamba nebanga yatuke kisera iyo negena ngikakanamu wadde defense wanga chaji anabuka buka mne yegiso ro Hamid Sobedi alabu davuka biole bakaba sajja kubanga kinzo okongera obuzibu kuchalo so bananga bavubuka mwe wali nye kitwe basajja bakuru ti wali kibesi byamu bwenzi mpakazi baba nnamu bako mukazi atali uwo wale mukazi wa bobwerere za batambula mumpata mulinda ah gaindi michira kino bali kumigo gwa mchana ya sangi wanga sindo mkwane mkwane musibe ngabi tuwa kula kumaulile gafe oliva senti wanga bude chijulo ngako unilo kukutabaka na David Musikali Yankolo ya kusaki degulia nukulabu kete TV Mwaliwe kari yankolo ate waliwa buluganda batabu kidomganda alese gleda okusende takari ya wenga kwa nazi kukanya chile na shumaliriza polisi okuzema tuga okuingi na musonga zino okusabula okubaka kanya Polisi ya matuge itidua bukubidide okukakanya buluganda batabuse oluvana bomugaga okuleta guledo okusende takali yabwe nga tebakanyiza sende mwe nyinyi mwa sende bitu bya kakati mwe chemunja gaza sikitege nakuwe nkumbi yange nakuwe nkumbi yange wagenda nayo kati oli muntu chikachi musimo azo kusende awanu nanga ngatwalira mune bijja ne polisi ne jane ne nyamba ne twakita ne duka Neba na insaba kunyamba. Bino bibadde ku kyalo Kigogwa mu Gombolola y'e Gombe mu district ye Wakiso bamulekwa ba Espiritu Sentongo ne Gerard Mugero be bagobye Greda eletedwa omugaga ategere kiseke ya Derrick nga badagala kusenda takali yabwe okulina ebijja. Nebija ya grabu disa ndela mba. Ndubo bagala tutu ndabutu katoli mganda wabu ya zina. Bamu wako yera gira yewu atabana mwa azia kusende yika sato. Atene mbele ya grabu disa nda tatusa suranga. Itakano lea iluwe zobu gazi wa yika kumi na sato. Na yene zisi gala mkaga. Ngaba muku baganda wabu webatu ndetaka lino. Mbuna bafami. Muna ye ngaba na ye chale sato. Atoli ya kwezi samanyi. Najina asena katana kanya na mkowu. Mbubuzi mbubu. Nunga teori ni vijia kubwa. Rasu yukani hapu. Tukuki ziganyi. Ate itaka tukuki ziganyi. Isuke. Bamulekwa nga bakulembeddwa mu Sentongo baweereza Derrick ebisongovu nga amulangira okwagala okusenda emmere ye nga bagamba nti neyamuguza si wa luganda lwabwe Simumanya babuloka bubona babuloka nze sibamanyi. Bano batadde emisanvu mu kkubo okulemesa emmotoka yonna okuyitawo wakati mu kwogera ebisongovu. Obwedda poliisi ebadde ekulembeddwamu amyuka OCCID we Matuga egezaako okubawooya wooya naye nga buteerere. Nangamba ye bakirigana naye kati tebanaba kukirizigana. Kubanga wana singa mukirigana side bombi singa te lutaluwa. Who is fighting who? And listen to me. Zengenda kola sawa zino, tere genda kola wawano bulumuta gende, ugeni suwate kumamba, tere gara kutema mune wano. Thank you very much. Oliver nyumera gide buli omu kwa mkechifo chino, okutuka angi nsonga zaabwe, bamazo kuzika nyako. Mutu
Bano balemedde mu kifo kino waliwo wamaje adategerekese komanya azina abagoba ko ku kifuba akala kuingirira bya takalya mwe but I'm here for peace. Waswabeka Sentongo yakusakide gulire lino ku Lwabukedde TV. Ate bo abasomali batabuse ne batabukira abakulembera olw'okubaffeera ate ng'embeera gye balimu mbi nnyo olw'embeera ya COVID-19 bino byonna bibadde Mmengo. Bano tubasanze Mmengo nga balumbye akulira abasomali abalina obutuuze mu Uganda Abdi Hussein nga balowooza nti ayinza obayamba ku nsonga zaabwe. Babadde bakambe nga balumiza Said Hussein gwe bagamba nti amaze ebbanga eriwerako nga abafera nga yeerimbika mbitongole ebyebawa obuyambi mu Uganda. Rights, especially resettlement. How many years we are here? 20 years, even more than 20 years. Some of us 15 years, some of us 10 years. So we want the opportunity such as resettlement and there is abuse in resettlement rights. Okusinzira ku Muhammad Mbera Jebisamu, Chibalo Santi Abadaba Fera. We are stuck at this. Menda wode Kampala. Balaze ebiwandiko badde batambulize ensonga zaabwe. Wabula okutuusa na kati. Tebannafuna kuyambibwa wano we basinzidde ne basaba ebitongole byonna ebigabo obuyambi kubabondabonda okubayamba. And they told him to bring another more people to pay that money so that his things will move. Abdi Hussein gwe batuukiridde ategeeza nti mu kaseera kano talina kyayinza bayamba wabula nasaba gavumenti eveeyo bayambe. Babalidde sente batutte kifo yabwe batunze kifo zabwe obuyambi bafuna kuva UNHCR batukira wario omuvubuka baita Said Ahmed ari wano kutsegawa taina mulimo omulimo ye yakora njauro wakati barefugi bano ne UNHCR ebenga biri bityo polintu musimo mtuze makerere kivulu ali mazigo oluvanyuma lwa banyondo bakoti okujja ne bakatuka ebintu byebwero agenda okubuuza akonga buli mwaka mba bawanyondo bawanyondo nga sitegera kigenda maso nandiro dita ina che amamba tewali tebaina wadde kumponi nga ntyo baba atuwaninga ntyo bamufuluma mayumba. Emmanuel Mubiru amyuka ssentebe w'ekyalo kya Makerere Kivulu 1 agambye nti ensonga zina kakiiko kano kadde kazimanyiko bwabula mu kaseera kano talina kyasobola kumuyamba n'asaba ab'obuyinza okuvayo bamuyambe. Ngayerosi wete kiyina kyakola saawa eyo kubanga ne bali landiroodi be yakola ki be bakulumiza ebintu bya waliwo omwami muganda wa landiroodi infact yasaba yo akasente batwale ebyo ebintu ate bwe bakamuwuli naye yagenda bugenzi kubanga yasaba emitwalo ataano. Yudaya Namyalo nera bina nantale bakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV. Sibizi nti mungatari kwa matumpu vila kutantu wa mwa mbunye ura mwa mbunye wa fiyatu seda bini kwa matu ya mbunye wa javu dene bichiri ya kola ati mwali kwa matumpu ya mwali agatari kwa matumpu tukwa mwza mwa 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 mwa. Ngawe basete waze kola. Owaye sewulira bulungi sina manyi. Olaba nobwengera mu kisawo. Sina kyensobola kwekola. Gwe taga kampako. Kati. Kampako alcoholic kumbucha. Cha kunywa chibomu. Ekijudde dekende. Atena wo munafu kikuyambako. Checho chenye.